wakati mu kulajanira Allah w'ekitiibwa ateeke baraka mu byonna. Abasuze n'embeera etali nnungi abalwadde, abalwazizza, abafiirirwa n'abalala atalina mirimu, saba Allah w'ekitiibwa bawe okugumiikiriza okusinga obulungi. Okuwuliriza kwa kumakya nga bwe kwanjuddwa kwe tuddako oluvannyuma lw'okulamusa mwenna abatuwuliriza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. أفضل الصلاة وأتم التسليم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أوصيكم وإياي بتقوى الله ومراقبته في كل تصرفاتنا وسلوكنا، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم محاسبون وعلى تفريطكم تندمون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول ختاما: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد kukujjukiza wenna tuwuliriza nga naffe tetwejjeemu okusookera ddala okwebazanga eyakutonda Allah tabaraka wa taala obulamu bwonna n'okumutenderezanga. Ensonga ezo bbiri bangi tuli bagayaavu ebitagambika ku zo. Muntu awangalira mu bulamu nga talabayo na kimu Allah kyamukolera, oluusi olw'ensonga entonotono, olw'obutafumiitiriza bwe, olinga yalaba mwavu nebuuza nti nze kati mupangisa, mwebaze Katonda yali ankoledde kaki nga ntambuza bigere, baana bange tebasoma n'ebirala. Kyabuvunaanyizibwa nnyo wenna atuwuliriza naffenna gye tuli okwebazanga ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala olw'ebirungi ebingi ate ebizito Allah byakukolera, bingi ate bizito. Mu bungi bwabyo Allah ow'ekitiibwa mu suratu Nahl agamba aya 18 nti wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha la ghafurur rahim. Nibwokwata kakalaamu kutandika kubala Allah byakolera muntu toyinza bimalayo. Inna Allaha la ghafurur rahim, wakisanyo Allah ate musonyi atagambika. Wakati mu butamwebaza bwaffe ne mu kumuyombesa kwaffe n'okutoma kwaffe, mu butasiima bwaffe, asigadde Allah talina kyatusazeeko tabaraka wa taala. Ojja kwebuuza nti byo biki byatukolera ebyo ebingi ebitabalika. Mu suratu Nahl yennyini aya ya 53 ow'ekitiibwa Allah ga nti wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Temuyinaayo kalungi ke muyina mu bulamu okuggyako nga Allah yakabakoledde. Thumma idha massakum ad-durru, abasinga tujjukira nti ebirungi ebyo Allah yabadde abitukoledde nga amaze bitujjako, amaze bikwatamu. Twawukaneko wenna atuwuliriza okakase ku ntobo y'omutima gwo nti mu dduniya wano toyinaamu kalungi konna nga kava ku magezi go, kuyiiyako, kusomako, famire mwova, ntuuyozo, kuwatanya. Teekawo byonna, kibiina kyowagira kya byabufuzi, teekawo ensonga yonna. Tewaliiwo kalungi koyina mu bulamu kaliko nsonga yonna. Ensonga ekulembera ensonga zonna z'oyinza okutuwa
Allah tabaraka wa ta'ala huwa musabbibul asbabi, yafuula ensonga zonna gwe zoyita ensonga, Allah yazifuula ensonga tabaraka wa ta'ala. Era bangi abaasoma okusinga bali mu bulamu obunyiga ate gwe mwotoli. Nabwe gutyo wama bikum min ni'matin famin Allah, buli kalungi ke muyina mu bulamu Allah. Thumma idha massakum ad-durru, abasinga tujjukira embeera y'obirungi Allah byatukolera nga maze bikwatamu. Kyusa mwampuliriza, weebaze Allah ebbanga lyonna, ennaku ekuluma n'ebizibu bitagenda kukya, ezimu ku nsonga ezikuleetedde okuwangaala bw'otyo buteebaza Allah tabaraka wa ta'ala. Bwe tunasitukiramu ne tuzuukuka ne twezza obujja mu kwebaza w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala, ajja tukolera ne ku byatannaba by'olaba ng'ebizibu byo, Allah ajja bikukwasaganyiza insha rabbuna tabaraka wa ta'ala. Mu suratu Ibrahim aya ey'omusanvu, Allah ow'ekitiibwa agamba nti wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah ow'ekitiibwa bw'ati bwe yateekateeka okutambuza obulamu bw'abantu atya, la in shakartum, bwe munanneebazanga ne musiima bye mbakoledde, la azidannakum, kwenja okusinziira ng'okubongera, wala in kafartum, bwe munaakaafuwala. Mwana ng'omuntu atebaza Allah aba akaafuwadde atya. Kalimatul kufur, ekitegeeza ekigambo bukafiiri kitegeeza kuwakanya Allah. Kati ono atebaza Allah aba awakanyiza Allah byamukolera. Era abasinga tuwangalira mu bulamu ng'ebirungi byonna by'olina mu bulamu bwo ng'olina abantu ab'enjawulo, bojja obirabamu tobirabamu Allah. Era abo gwe boolabanga abakoledde ebirungi bangi tunyiikidde nnyo okubeebaza, okubawuliriza bwe babaawo ne biboogera, okubagondera bwe babaawo ne bye balagidde, okubeetondera bwe tuba tubasobezza abantu. So ng'ebyo byonna ebyo byonsatule omuntu yandibikoledde Allah okusookera ddala, muntu yandiwuliriza nnyo Allah ng'alina byamugamba tabaraka wa ta'ala, muntu yandifuddeyo nnyo nga Allah alina kyamulagidde, muntu yanditidde nnyo ng'alina kyasobeza Allah tabaraka wa ta'ala. Bino byonsatule yandisinzidde kuki? Ku Allah byamukolera jalla jalaaluhu. Ampuliriza, buba bukafiiri omuntu yenna obuteebaza Allah ate najja yeebaza ebitonde ebitalina nnyo kye bimanyi ku mbeera gye mwali. Oyagala tuga nti abantu bo tetubeebaza? N'abantu tubeebaze, naye tubeebalize mu kifo kyakubiri, tuleka ate beebaza lwebaza ate lwe tuteebaza wakitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala eyatutonda. Nkulamira neeramira Allah wekitwaga nti wa idh ta'adhana rabbukum, Allah bw'ati bwe yateekateeka okutambuza obulamu bwo n'obwange, la in shakartum, bwe munaasiimanga bye mbakoledde, la azidannakum, ku kusiima kwammwe kwenja okusinziiranga okubongera, wala in kafartum, bwe munaakaafuwala ne mutanneebaza ne muwakanya bye mbakolera, inna azabi la shadid, ebibonerezo ebirinza abatanneebaza abawakanya bye mbakolera bikakali. Idhan, ampuliriza, buvunaanyizibwa bwo nange ebbanga lyonna okufumiitirizanga ku kwebazaakwo n'okwange. Wallahi bwe tunaasitukiramu mu kwebaza Allah w'ekitiibwa bingi Allah ajja bitukolerako tabaraka wa ta'ala. Mu suratu Luqman aya ey'12 Allah w'ekitiibwa aga nti walaqad atayna Luqmana al-hikma, abantu bangi twabawa amagezi, naye Luqman yali musajja mutegeevu. Mu byayoleka obutegeevu bwe mu maaso ga Allah, anishkuru lillah, kuwangaala bulamu bwonna nga yeebaza Allah. Simanyi bwe tusiriikirira mu abo Luqman bw'aba Allah amutenze na bugezi, ng'ensonga lwaki amutenze okutegeera yali musajja mwebaza Allah obulamu bwe bwonna, kitegeeza nti awangadde nga teyeebaza Allah mu maaso g'owekitiibwa Allah aba mukendeevu wa kutegeera. Tewaliwo kijja kuwa muwendo mu maaso g'owekitiibwa Allah naddala mu kutegeera ng'oggyeko okumwebaza n'okumusiima Allah jalla jalaaluhu. Ampuliriza, mbutuufu omuntu atasiima ne banne aba mubi ne mu maaso ga Allah bwe guli.
Allah jalla jalaluhu tayagala muntu yenna atasiima. Anasiima abantu asaana asooke kusiima na kwebaza Allah w'ekitiibwa tabaraka wa ta'ala. Abantu bozza ofunamu emigaso gwe beweenyumirizaamu eriyo ababeevuma. Wenyumiriza nnyo mu mukyala wo eriyo ayeevuma omukyala nabwe gutyo. Gwe wenna eyenyumiriza mu mukyala wo lwaki tosoose kwebaza Allah tabaraka wa ta'ala okusooka eyamutonda? Kyakubiri n'amupaakingamu gwe ebyo ebirungi by'omwenyumirizaamu. Kati ate gwe ne weebaza nnyo mukyala ne weebaza nnyo abaamuzaala golowooza eyazaala gwe batenyumirizaamu ye oyo gwe yali ayagala. Bannange ebirungi byonna bye tujja tufuna mu bantu ab'enjawulo Allah w'ekitiibwa yabipaakinga mu bantu abo. Omwami yenyumiriza mu mukyala wo weebaze Allah akwadde omukyala oyo. Mukyala wenna yenyumiriza mu bbaawo weebaze Allah w'ekitiibwa akwadde omwami afaanana atyo. Eriyo omwami adda awaka olw'obulabe n'embeera wakati we ne mukyala we nga n'okutyayo atyayo. Mukyala muvumi mulungi. Imaamu mukwano gwange Musiraamu mbasiraamu baakulembera yayawukana ne mukyala we. Ekyalo n'abasiraamu gwe baali bamanyi nti mbaagalana tetulinayo benkana bakulu abo bafumba abo. Imaamu mu kutuula n'omusiraamu amubuuza nti mwabadde ki ne mama Jawhara? Musiraamu teyanyega imaamu yatagulula butaguluzi mapeesa ga ssaati. Sajja agenda okuta omuggo ng'agamba imaamu we nti gino emiggo gy'olaba ku luno naganye eggalamira. Allahu akbar. Kyewuunyisa era kyangu kyakusesa ggwe atuuliriza n'olowooza ng'ebitaliiyo, naye mwana wange weebaze nnyo Allah akwadde omukyala afaanana atyo. Mukyala weebaze nnyo Allah w'ekitiibwa akwadde omwami afaanana bw'atyo. Idhan Lukumaani yali musajja mutegeevu. Aya 12 mu suratu Lukumaani mbyayoleka okutegeera kwe maaso ga Allah kwebaza Allah tabaraka wa ta'ala. Naawe osobola okusimba mu layini eyo mu buufu obwo n'owangala nga weebaza ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Aga nti waman yashkur yenna aneenyereza ku kwebazanga Allah fa innama yashkuru li nafsihi. Ebirungi bingi ebinajja gy'ali nga biva ku kwebaza kwe. Waman kafara yenna anaabisuula omuguluka anaabiragajjalira ebyokwebaza Allah fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Allah asigala mugagga atalina kyeyeyongerako bw'omwebaza, atalina kyakenderako bw'otomwebaza. Tutambulidde ku kwebaza Allah kuba mutto kimukuko ddala olimbeebaza Allah oba olimba muwakanya mu byatukolera ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Tumulajalire nnyo Allah obulamu bwaffe bwonna atuteeke mbaddu abamwebaza. Ow'ekitiibwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam muzimu kuzaalinga edduwa ze ku makya n'olweggulo yagambanga nti Allahumma ma asbaha bi min ni'ima, wakitiibwa Allah siina kalungi kenkeeseza nako, au bi ahadin min khalqika, nga bwe watali kitonde ekyo kikeeseza na kalungi konna, faminka wahdak, Allah buli kitonde kikeeseza n'akalungi konna. Byonna ebirungi Allah w'ekitiibwa bivadde gy'oli, biva gy'oli. La sharika lak, ng'onoobaako obulungi Allah bw'oteekedde omuntu tolina gw'okola naye, tolina kuyamba, togattwako Allah. Falaka alhamdu, nabwe gutyo olw'ensonga ezo Allah gwe mutuufu w'okutenderezanga, walaka shukuru, era gwe mutuufu w'okwebazanga. Tusiime ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala byatukolera. Bwe tunaamusiima ow'ekitiibwa Allah kwanaasinzira okutwongera bye tulabanga ebibula mu bulamu bwaffe. Ampuliriza, osaana omanyi nti obulamu tebujja kutambula ggwe nga bw'obyagala. Obulamu tebuteekwa kutambula nga ggwe bw'obyagala. Ow'ekitiibwa Allah teyamala kuwandikira bbaluwa nti akutonde. Teyamala kukwebuuzaako ggwanga ki mwaba akussa. Teyamala kukwebuuzaako disitulikiti ki mw'oba ozaalwa. Teyamala kukwebuuzaako ani gwe wandyagadde abeere maama wo. Nabwe gutyo tumulekere obuvunaanyizibwa bwe ng'eyatutonda. Wallahi mu bulamu bwonna oba wakusiriikirira kufumiitiriza ku Allah byakkolera bingi. Ate ng'ekyamazima bwe banaakubuuza ebikunyiga oyinza obutatumenyerayo biwera bina. Gwe siriikirira
ddala gwe mbibi ebikunyiga bw'oyogera obwavu ozzaako ekyokubiri ki? Oyinza okunoonya ekyokubiri nakyo ne kikwekubya mpi mu bikunyiga, so ng'ate ebirungi biri awo ntoko. Allah ow'ekitiibwa byakkoledde, gwe wabimanyiza amaaso birabanga bya bulijjo. Alina omulimu asuubira nti buli muntu agulina. Alina omwana takirabanga nsonga. Ampuliriza, gwe oli mu nnyumba mw'osula, tomanyiyo basula bweru. Lwaki tetusiima? Mbutuufu tukyuseemu, tusiime Allah ow'ekitiibwa byatukolera binene binene, tetuyinza kubaawo we bitali. Paka ng'omuntu asiimye, wallahi tagenda kufuna bulamu bulungi. Bingi bye wali ofunyeko ng'ebizibu mu bulamu, lwe baakusiba wakakasa nti bwe nva mu kkomera byange nga biwedde. Mwana wo musinye ey'omukaaga yunivasite ng'okakasa nti Jamil bw'amala ebibuuzo nze mba mmaze. Ebbanga lye wamala tolina mulimu wasuubira nti bw'ofuna omulimu buli kimu kijja kuba kiwedde. Eyali ayagala okumukuza ku mulimu ng'olaba nti bwe bakujja kuba kiriina ne bakuteeka ku kifo ekiddako ojja kuba omaze. Eyali akola tya? Bangi twaliko mu mbeera eyinamu omutwalo ng'olabira ddala nga nekituuka ekiseera ng'osobola okufuna emitwalo 10 buli kimu kiba kiwedde. Kyenjagadde mu kino, embeera wallahi esinga obungi Allah yagikyusa. Bye twali tusuubira nti binaaba biwedde nakati tebiggwanga. Nabwe gutyo tubeere bafumiitiriza ku biki Allah ow'ekitiibwa byatukolera, lwe tujja okutebenkera omuntu awangaale nga musiimu ku Allah ow'ekitiibwa tabaraka wa taala byamukolera. Bw'onoolema okufumiitiriza ku Allah byakkolera, kitegeeza nti n'abantu be weebaza obalimba. Tuwenye ekitiibwa Allah ow'ekitiibwa byatukolera tabaraka wa taala, lwe tunawangalira mu bulamu obutalinamu koona lyonna, ng'omuntu alina embeera emunyiga mu bulamu naye ate ng'alina ebimugumiikirizisa bingi. Ne be tuwangaala nabo mbakyala, mbakozi bannaffe, mikwano n'ebirala, eriyo omuntu gw'ogenda kufunamu byonna by'oyagala. Wabula n'emirimu gyonna tulinamu ebitunyiga. Onoonyayo birungi by'olina mu mulimu n'ogumiikiririza okwo. Muntu asobola okubeera ne bossi we nga muvumi mukambwe ddala, kati n'anoonyayo kiki ekinaazibikira emitawaana gya bossi we mu birungi bossi by'alina. Musajja muyombi muvumi naye asasulira mu budde. Musajja muyombi muvumi naye afaayo nnyo eri abakozi, naddala nga wali wafunye obuzibu. Kati ne bwavuma ne bwayomba, olw'ebirungi biri bye tumuyinamu bikuwa okugumiikiriza. Ampuliriza, n'obulamu bwaffe mwe tuwangaalira tutunuulire nnyo Allah byatukolera, bibadde bimala bulungi nnyo omuntu okugumiikiririzaako n'okuwangaala nga talina nnaku yonna gy'alaba imuluma, nga talina mbeera yonna emuyitirirako. Wallahi tutasiime Allah byatukolera, bulamu tebujja kutambula bulungi. Mbutuufu beera mwenkanya, Allah wajja akujje. Wali ofaanana otya mu 2000? Bwe wali ofaanana n'olwaliro bwe guli? Tewalina mulimu mu 2000, baali bakusuza busuza alhamdulillah. Kati olwaliro Allah ow'ekitiibwa yakutegekera akasente, gwe weesuza yadde ennyumba yakupangisa. Suratu Duha Allah ow'ekitiibwa yagissa ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga kaseera kagenzeemu ng'obubaka tebukka. Kyanyiga nnyo ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, obubaka okulwawo okukka baamuyeeya batali basiraamu, baamujeeja, gaali majini agaali gakutawaanya, byali byokola bye byakuwabya n'ebirala. Yaddukira eri ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala, wakati mu kuwanjaga ow'ekitiibwa Allah, wanvaamu, wanta, wankoowa, embeera ng'egaanye, embeera ng'ekaluba. Allah ow'ekitiibwa mu kuwaazirana kw'ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah nassa suratu Duha, va ku aya esooka, wadduha wallayli idha sajja, genda ku yokusatu,
egamba nti ma wadda'aka rabbuka wama qala. Embeera yonna mwoli ma wadda'aka rabbuka, ow'ekitiibwa Allah takulekereranga, wama qala, era takoowanga, takuvangamu, takwabuliranga. Bijjeeyo kwoli ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nawe natuwuliriza ekituufu omulimu toyina, naye ma wadda'aka rabbuka wama qala, Allah ow'ekitiibwa takoowanga era takuvangamu. Ekituufu tannakuwa mwana, ma wadda'aka rabbuka wama qala, takoowanga era takuvangamu. Tannakuwa mukyala, tannakuwa mwami, ma wadda'aka rabbuka wama qala, takoowanga ow'ekitiibwa Allah takuvangamu. Lwaki oggwamu essuubi? La taqnatu min rahmatillah, tokutukangawo nakakasa nti embeera gy'olimu Allah alina obusobozi n'obuyinza Allah okugikujjamu tabaraka wa ta'ala. Idhan si mpangala y'abakkiriza kutuuka mu mbeera kakasa nti nze mpedde, alibaani ayinza okunzija mu mbeera eno, siyinza kugaggawala, siyinza kuva mu bupangisa, sisobola kuwona, siyinza kuva mu kkomera, ampuliriza, siyinza kufuna mulimu, nsobi. Abakkiriza abalungi abannamaddala ebbanga lyabwe lyonna embeera mwe baba balina obukakafu nti ow'ekitiibwa Allah takikoze, tagibatuusiza mu lwakubakoowa yadde okubatamwa oba okubavaamu oba okubaabulira. Ow'ekitiibwa Allah jalla jalaaluhu ayina ensonga zonna lwaki embeera yonna efaanananga bwefaanana mu bulamu bwo, na mu bulamu bwa buli kitonde, na mu bulamu bwa buli muntu. Idhan ma wadda'aka rabbuka wama qala, essuula eno nze ndi omu ku beegasa ennyo. Mu nnaku yonna ebeeriwo ojjukiranga nnyo nti Allah ow'ekitiibwa tayinza kuba ng'ayina kyanvunaana, ng'anvuddemu buvi, tayinza kuba Allah ow'ekitiibwa nga nkooye bukooyi. Ayina ensonga zonna Allah jalla jalaaluhu lwaki embeera eno efaanananga bwefaanana. Ayeddako Allah n'ayongera okubudaabuda, okubeererawo, okukumaakuma, aga nti wala sawfa yu'tika rabbuka fataruda. Embeera gy'olimu bw'ono ogigumiikiriza, Allah by'anaakusasula naawe ojja kubisiima. Bangi tutendewalidde ogumiikiriza, ofundikira osamidde, ofundikira ogenze kulima bijja empewo z'abajjajjabo zikufuuweko, ofundikira onoonyereza nnyo nze lwaki era nze, lwaki bo bali bwe batyo, okukakkana ng'ofunye omutima omubi ku banno. Lwaki butasiima? Tuba kubanga tufumiitiriza ku Allah byatukolera. Muntu yandikkiriza nti Allah ow'ekitiibwa yantonda ye Allah, laisa kamithilihi shay'un, talina kimufaanana, talina bwe bafaananya nkola. Aba n'ensonga zonna ku byonna byajja akola ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ampuliriza, tukubira obudakiika bwaffe buno n'okukakasa nti twebaze Allah ow'ekitiibwa tabaraka wa ta'ala. Bw'oteebaze wallahi ojja kuwangalira mu bulamu bwakuwankawanka. Bw'onooteeka ebirowoozo byo ku Allah byakkolera, Allah agenda kukkakkanya omutima gwo, agenda guweweeza. Mu bimu ku bitegeeza takuwa, ekigambo ky'ojja owulira ebbanga ddene, Imamu Ali bwe yali akinnyonnyola yakiwa ensonga nnya. Omuntu z'ateeka okuba nazo ku ntobo y'omutima gwe abeere omutya Allah omutuufu. Emu ku zo wa iffatun fi turuma, n'okusiima n'okumatira n'embeera yonna Allah mwamugabirira tabaraka wa ta'ala. Ndowooza okusinziira ku biseera wali wallakkiriza tunasinkana olunaku olulala insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Tusiime Allah, tumwebaze biruwa, tumwebaze tutya biidhinillah. Asigala Allah tabaraka wa ta'ala ajja tuwayakadde insha Allah, tulabe bwe tunaayongerezaawo biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Tusiima be tubadde nabo ku mutimbagano, obubaka tubulabye, mukyala Namale obubaka tubufunye. Alhamdulillah, saba Allah w'ekitiibwa atuteekemu abo abamwebaza ebbanga lyonna tabaraka wa ta'ala. Saba Allah w'ekitiibwa atuwe okuba abaddu be abamwebaza. Allah ayisizeeko okutukolera ku bwetaavu bwaffe bwonna insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muhsin Burhanu Kiti nsigala by'emannya, atumira ku bonna, naddala bakyala bange n'abaana bange emikwano. Saba Allah w'ekitiibwa ffenna atuwe okuwangala nga tumwebaza,
emiti gisimegera alukira mutwangaliza atuteke mu baddu babo musaba mu bwetaavu bwabwe bwonna saba Allah w'ekitiibwa yeno kula edduwa zaffe ebbanga lyonna atusonyiwe byonna bye tujja tugwamu mu nsobi agase rediyo eno n'eggwanga lyonna Allah w'ekitiibwa giyisizeko obulungamu bw'ensi yonna okutwaliza awamu insha Allahu tabaraka wa taala. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أفضل الصلاة وأتم التسليم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وانسى على دربه إلى يوم الدين. أوصيكم وإياي بتقوى الله ومراقبته في كل تصرفاتنا وسلوكنا، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم مجزيون وعلى تفريطكم تندمون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. يقول الله تعالى في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أخيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد أمبليزا كجوكيزا وكتمبوتا كوا okusukira ddala okwebazanga Allah tabaraka taala nga yensonga kwe twatambulidde olunaku lwajjo. Okwebaza Allah tuli bagayaavu abasinga obungi nga jjo bwe twabikonyeeko mbutuufu olw'obutafumiitiriza kubiki Allah w'ekitiibwa byatukolera jalla jalaaluhu. Omuntu najja wangalira mu bulamu nga yeebuuza bwebuuza kirungi ki Allah kye yali amukoledde, oluusi olw'ensonga entonoto ne zimunyiga omuntu asobola okusinziira ku bwavu neebuuza nti nze atambuza ebigere nga ndi mupangisa yali ankoledde kaki. Wallahi nsobi nnene gy'osaana okukyusaamu. Mu suratu Ibrahim aya ey'omusanvu gyo twagamba Allah w'ekitiibwa agamba nti wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah bw'ati bwe yateekateeka okutambuza obulamu bw'abaddu be bw'ebitonde bye atya la in shakartum bwe munanneebazanga la azidannakum kwenja okusinziira okubongeranga wa la in kafartum bwe munankaafuwalira bwe munaawakanya bye mbakolera inna adhabi la shadid. Ebibonerezo byange birinze abafaanana batyo bikakali. Ampuliriza embeera embi lwaki tugirinamu omukono munene gw'ovunaanyizibwa okusookera ddala ku mbeera yonna ekunyiga gy'olimu. Lwaki butasiima bwo ku Allah byakkolera nga Allah ke yatuwanga akakwakkulizo kwanaasinzira otukyusiza mu mbeera yonna obutasiima bwo yikanaaluzaala w'ensonga gwe obulamu bwonna n'ojja obunoonyamu bikunyiga byokka nga bye birungi mu bunene bwabyo mu bungi bwabyo mwana nge tobitaddeko birowoozo. Ofumiitirizanga mpuliriza mu suratu Nahl aya 18 Allah agamba nti wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Ne bookera ku makya kubala Allah byakolera muntu toyinza bimalayo. Inna Allaha la ghafurur rahim. Allah musonyi nnyo wakati mbutamu bazaabu waffe talina kyayimiriza mu byatukolera. Wallahi Allah wakisatasangika. Mu bungi bwabyo byo bye biriwa ampuliriza tebiri wala nnyo naawe mbutuufu obuliddwa bubulwa budde bufumiitiriza na bwebuuza nti nzaani ekyokulabirako mu byatukolera Allah. Wallahi mu bwebbeeyi bwabyo toyina gy'oyinza kubigula, toyina gy'oyinza kulaga nga Allah ayina kyavuddemu. Ekyobulamu kyakulabirako ennaku yonna ekuluma alhamdulillah naye ate oyina ekyebbeeyi bulamu. Kitundwa ssente mmeka ezaalema abagagga bonna Allah be yajjulula gwe n'ozisobola? Allah ajjuludde abanene mu byenfuna basse baana. Allahu akbar. Allah n'aleka gwe tabaraka wa ta'ala atalina yadde bbulooka emu ku dduniya abo Allah yatwala babizimbe
bamataka. La hawla wala quwwata illa billah. Obulamu obuyina bali babwagala. Gwe boto bulaba nga nsonga osinzidde mu bbanga n'okaaba ennaku ekuluma. Allah n'atwala bamulwana. Wakitiibwa Allah atutte ba Gaddafi. Wakitiibwa Allah atutte ba ministers Banyakairima n'abalala. Gwe atali yadde ku lukiiko olufuga ekyalo kwosula Allah n'agira ng'akyakulese. Wallahi tewaliwo kika ky'abantu kitali mu ttaka. Effujjo lyonna likole naye abayaaye bangi Allah abajjuludde. Wankira nnyo ensimbi abagagga bangi Allah batutte. Yaayanira nnyo gwe byonna by'owulira oyagala naye Allah atutte bannabyabufuzi bangi. Ampuliriza kigambo bulamu tewali gye kitundwa nga bwe watali mwendo gwa ssente gukigula. Lwaki tofumiitiriza ne webuuza nti nzaani kubagenda okuziikwa leero? Allahu akbar. Oyinamu obuzibuzibu kituufu oli mulwadde naye olwalidde ebbanga ki era oyina emyaka emeka? Simanyiyo omuntu ku dduniya oba oli awo alwalidde ebbanga myaka gy'alina mu nsi. Ojja kukyesanga ng'olina emyaka 7 nga wakalwalirako gumu. 69 yonna alhamdulillah. Gwe 69 n'otogiwa birowoozo n'ovunaana nnyo Allah guno omwaka ogumu. Ndowooza wandisinza ate kumwebaza bwebaza ebbanga ery'emyaka 69 lyakuwangaaza nga tolina wakuluma. Abampuliriza Allah kigambo bulamu tukifumiitirizeeko. Toli mulamu lwa ssente z'oyina, toli mulamu lwa mugaso gw'oyina mu nsi, toli mulamu lwa buyivu, toli mulamu lwa kuba oli musiraamu. Wallahi obulamu Allah asalawo busazi tabaraka wa ta'ala. Baani baanaabulekera na baani baanaabuggyako. N'olwaleero bangi abagenda okuziikwa. Kigambo bulamu kya bbeeyi naddala ku yekka afumiitiriza lwaki akiweereddwa. Bangi tetukitaddeeko birowoozo, tuwangadde tulaajana bulaajanyi, twekubagiza bwekubagiza, tukuba mimiro gwe ng'olaba ensi ekunyiga. Ensi ekunyiga oyagala tuga nti ensi enyiga okusinga kabbuli. Abali mu kabbuli be bali obulungi. Nsinga zikabbuli nfunda. Nsi ya kitangala kabbuli ya nzikiza. Ensi ya mpewo kabbuli ya bugumu. Ensi tuwangala n'abantu kabbuli ya bwomu. Kigambo bulamu njagala kiva akampuliriza nga nkusibirira nesibirira okulowooza ennyo ku lunaku ow'ekitiibwa Allah obulamu lwali bunona. Nsonga abamu gye bataagala kujjukizibwa. Baliisa bubi ssente zaabwe, gwe buli lw'oyogera kufa. Lwaki tukiremerako? Ku dduniya wano tewaliiwo mutawaana gwenkana kufa. Kati gwe lwaki toyagala kujjukiza nti ssebo byonna bikole naye oyinayo omuswiba, oyinayo omutawaana, wallahi nga togenda kuddamu kulaba ku bantu bo nabo tebagenda kuddamu kulabako. Ampuliriza lowooza nnyo ku mbeera bw'erifaanana nga Allah mu dduniya akuggyeemu. Bino weetaaga obiwe obudde ng'okyali mulamu. Kino kikubanja okuyimirizaawo esswala mu budde. Allah atukolera bingi tabaraka wa ta'ala. Ekyobulamu wallahi kya bbeeyi. Gwe kennyini ky'osaana okufumiitirizaako emirimu office mw'otudde si gwe gisooseemu. Allah yajjulula bujjuluzi yagirimu gwe n'ofuna omulimu. Mu kugitulamuuko leka kusuubira nti gwe ogenda okugisembamu. Naawe Allah essaawa yonna akutwala office eyo gikozesa olukozesa olunaggasa Allah ne bw'anaaba akujjuludde tabaraka wa ta'ala. Ampuliriza tumwebaze Allah naddala ku kigambo bulamu. Ebirungi byonna biwenyumirizaamu mu bulamu wallahi obigasibwamu ng'oli mulamu. Amayumba agaali ag'omugenzi tegakyali gage kuba obulamu Allah yabutwala. Abaana basigala bamulekwa kuba obulamu Allah yabutwala. Omukyala yafumbirwa oba omwami yawasa kuba obulamu Allah yabutwala. Twandimwebaza Allah mbutuufu bwe tuba bakufumiitiriza. Wabakubaawo omukisa. Sebaana kwe byonna bye yali ayina omuwemu obulamu sebaana yali akkiriza. Gwe wandigaanyi nga byonna tabirabamu muwendo ng'ayaayanira kimu kya bulamu. Tukiwe omuwendo. Allah tukimwebaze. Okkirize nti bye binyiga alhamdulillah naye obulamu mbuyina. Saba Allah wekitiibwa tuteeke mbamwebaza. Kyakubiri Allah mbyatukolera tabaraka wa ta'ala. Bannanga abantu bali mu malwaliro mu bulumi obutagambika. Obulwadde buluma gwe bwali bulumyeko njulira. Toli mulamu atalina wakuluma nti kuba obujjanjabi bakujjanjabira mu biseera general medical check up bakebera balabe kiki ekirwadde ebbanga lyonna buli luvannyuma lwa bbanga
si ensonga bangi ng'ensimbi bazirina bali ku bitanda baliko oxygen. Allahu akbar. Baliko bikuba mikono babalinze bulinzi kadde baliko biyitira obulamu butalina wakuluma bwa bbeeyi emmere tewooma ku mulimu tojja. Jonabuza ku muganda nga Abdusalamu nanga nti mulwadde wallahi nga Allah ina wakuttemu ku mulimu tolabikako. Ekyennaku byonna nti ffe tujjukira Allah byabadde atukolera nga maze bikkwatamu nga Allah bwe yakyogerako mu suratu Nahl aya 5:3 nti wama bikum min ni'matin famin Allah. Temuyinayo kalungi ke muyina mbulamu katavudde eri Allah. Thumma idha masakum ad-durru abamu embeera emala tukwata Allah mala kukwatamu ne tulyoka tuddukira gyali. Muntu Allah mala musibya wako olunaku lumu ng'erinnyo limuluma nga terinnyo kye lyankoze saakombye ku mpeke ya tulo nga bulijjo Allah bw'amuwa otulo tamwebazira ebyo tabitunyumiza. Sikombye kamere ennaku 3 akamere bakomba kakombe bulijjo bw'olya emmere tonyumira Allah tomwebaza tabaraka wa ta'ala. Ewiki namba ndi waka gw'omwaka omulamba Allah gw'amazinga akujja waka gulwaki togwogerako Allah n'ogumwebaza. Ffe lwaki Allah tunenyanga munenye ampuliriza waayo ebirowoozo by'abantu balwadde emmere tewooma emikwano gikukoowa haji omuntu wamuziika mwaka guwedde. Allahu akbar. Naye embeera Allah yajja agifunza mpola mpola okukakkana nga n'akadde k'emmanju yeetaaga kunnyonnyola baliwo nga bakwatirira mukwatirire bamutwale bakamuza nti mwandinzizizaayo. Akhiran ne bakoowa bambi ab'eŋŋanda ze mukoowa ne basabikanga musabike ku makya obukyafu n'asiibangamu busiibe ne babimugjamu lwaggulo. Allahu akbar. Tumwebaze Allah bantu balira mu mpiira. La hawla wala quwwata illa billah. Gwe weerabamu muwendo ki atasiima ekinna kuba ekyewunyisa ebitunyiga mu bulamu tebiwera 3 bw'ova ku bwavu oddako bulwadde ekirala ki. Kati abasinga alhamdulillah tetuli balwadde bwavu we ensonga gy'oyinawo nga abantu bali mu makomera. La hawla wala quwwata illa billah. Abantu bali mu malwaliro. Twandimwebaza Allah bwe tunaba bakufumiitiriza. Mu butuufu Allah omuntu byamukolera bw'abiteekako ebirowoozo bimala okugumiikiririzako ku Allah byatannamukolera. Obwavu si nsonga ng'abantu balwadde. Obwavu si nsonga nnene nnyo ng'abantu bali mu kabbuli. Obwavu si nsonga ng'abantu bali butabika. Gw'oyagala bakuwayo ssente mmeka mukyuse entegera n'ali ebutabika. Allah tumwebaze nnyo tabaraka wa ta'ala. Kino weetaaga kufumiitiriza ku Allah ow'ekitiibwa byakkolera tabaraka wa ta'ala. Obulwadde buluma, obulwadde buswaza. Siramu omu munne nga kitutte ebbanga mulwadde obulwadde babunoonya ne bubula. La hawla wala quwwata illa billah. Mu ddwaliro ne bamuta bw'akyuka awaka emikwano gyajjanga gimulambula. Naye omu ku baamulambula nzannyumiza aŋŋamba natuukawo bwe mubuuzaako ekiseera musiibula mba nnyambala engatto ku mulyango wali yatulika n'akaaba omulwadde. Nazijjamu nkomewo mubuuze bulwadde bukweyongedde oba kiki ate ekikkabya nga nakusanze tokaaba. Kyenjagaddemu kye kino mulwadde kye yayanukula onaamubuuza. Yamugamba nti obulwadde tebunneeyongedde embeera mwe wansanze era mwendi naye ekinkaabya neebuuza nti nange ndiddamu n'entambulanga mmwe. Gwe kati ondabyeko ogenze nze wano bantaddewo buteesi bankyusa bukyusa nange ndiddamu ne neesalirawo nti kati ŋŋenze kati kanneebake. Allahu akbar. Ffe Allah baabiwadde ebyobulamu naddala nga tetulina watuluma bangi tetukiraba nga nsonga. Abantu bamaze ebbanga nga balwadde. Kitange omuto ayitibwa Abdullah omwami Abdullah alina muŋŋoonaawo. Saba Allah ow'ekitiibwa amugumiikiriza okulungi amunyweze amuyise ekigezo Allah ow'ekitiibwa kyamutaddemu. Guno omwaka ndoza gwa 8 bwe gutaba gwa 9 nga wallahi tava waka. Allahu akbar. Tumwebaze Allah mpuliriza. Ekyokusatu mu Allah ow'ekitiibwa byatukolera gwe byungo byonna obirina. Okugulu kugula ssente mmeka ezaalema batambulira mu bugaali. Allahu akbar. Taina Allah kiyungo kiyassa ku muntu kitalina mugaso. Wikisi ziringa 2-3 nabaddeko najja nankumbi awo saidi etali ya Freedom City waliwo ekikomere wa haji we twabadde.
wabaddewo darusu n'abasiraamu naye haji yagenza okuvaayo okutubuuzako ng'omukono alina gumu ng'ogwa ddyo teguliiko n'atugamba nti omukono guno baagutemyeko mwezi gwa 8 gwalwalira ennaku 9 nga yasigazizako gwa kkono gwokka. Natunulidde haji n'obulamu mwawangaalira mbutuufu nga Allah bw'aba akuwadde okufumiitiriza weewuunya ne weebaza ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala ng'ebibuuzo ku mutima nnyina bingi byesinza kumubuuza ng'obulamu mwali bukaluba. Weebuuze nti kati afaanana atya anaaba atya, sabbuuni amukuuta atya mu kyangwe n'omukono gwe mu kyangwe kyateeka wansi n'akiyisaako sabbuuni gwateeka wansi n'amukuutako ekyangwe. Allahu akbar. Nga n'okulya obulya emmere bizibu eyamanyira okuliisa ddyo kati oliisa ekkono, nga n'okwambala obambazi zipu ejjikayo wansi eri n'omukono gumu ojambuse zipu y'empale, eppeesa lye liyinza okukwasaganyizika n'ekituli kyalyo. Tulina ebirungi bingi wallahi tetufumiitiriza bufumiitiriza. Gwe n'owangala nga weekubagiza mu maaso ga Allah omuntu atasiima mubi ng'era ne bwali omubi mu banne. Omuntu atasiima teri amwagala nga gw'obadde obegera emmere abaana hajati nga buli gw'obegedde emmere abange muno n'emmere yammwe abaana 6-5 nga buli agino n'atambula butambuzi. Bw'oba abaana abo baagaliza bakule nga bampisa bonna obatonga nti mwenna mugikomyewo, bonna bamala kufukamira ne bakwebaza. Bwe bamaliriza okulya era bamala kufukamira bakwebaze bafumbye. Kale olaba gwe bw'otwala obuvunaanyizibwa abaana bakwebaze n'ototwala obuvunaanyizibwa kwebaza Allah nga mukama wo ku mulimu lwakusasudde ssente ze wakoleredde era omuga nti webale nnyo ssebo yadde wazikoleredde. Lwaki tetusiima Allah w'ekitiibwa byatukolera? Gwe emikono erina ebiri eri abalina ogumu ng'oyo gweggambye, olowooza akaseera k'emmanju yakola atya? Mukono ogumu akadomola asobola okugenda nako alhamdulillah, asobola okuyiya ne yeeyambula bulungi alhamdulillah. Bw'amaliriza ebyamututteyo omuwa magezi ki? Akadomola kakwata afukumule wali afuna gwagenda naye. Ebyebbeeyi olina bingi, tulina bingi, tuganye kufumiitiriza. Omuntu yandiwangadde musiimu mukakkamu mumativu olw'ebyo byataddeko ebirowoozo ku Allah w'ekitiibwa byamukolera tabaraka wa taala. Wallahi bya bbeeyi toyina gy'oyinza kulaga, tewali gye batunda mukono gufaanana gw'oyina. Bwe bibaayo bikonokono, tewali gye batunda amagulu. Boolaba abo abatambulira mu bugaali, mu kagaali si mwasula naye ayinayo akaddeko emmanju ng'akagaali alina kavaamu ayavule nga gw'otambula butambuzi ng'ogenda emmanju. Allahu akbar. Mu kaseera k'ogenda emmanju gwe wooteeka ekigere yateekawo kibatu, bw'asanga emmanju wakyafu. Allahu akbar. Gwe woositama ye n'atulawo butuuzi. Tumwebaze nnyo Allah w'ekitiibwa tabaraka wa taala. Toyina mu bulamu kyoyina nga kivudde ku bugezi bwo, wasoma nnyo, muli bagagga, famire mova yabalangira, obo tewali nsonga yonna. Byonna bye tulina mu bulamu wakitiibwa Allah tabaraka wa taala yumuteesiteesi nga tukubira tukunokoleddeyo ku bimu Allah w'ekitiibwa byatukolera. By'osaana okuteekako ebirowoozo byenkusaba osinziiraawo weebuze nti nzaani alina omulimu kuba nsinga okusoma. Bwana bakkiriza bwe tunatandikira olunaku lw'enkya insha Allahu tabaraka wa taala tukyatambulidde kukwebaza Allah kwayikana aluzala w'ennaku mutuwangaalidde. Omuntu bw'anaawaayo obudde bwe ku Allah byamukolera mbutuufu tagenda kufunayo kadde ate oba oliawo kazitowererwa nnyo bimunyiga insha Allahu tabaraka wa taala. Nsigala ndi Muhsin Burhan Kiti mu studio za Radio Par FM radio y'omuntu wa bulijjo. Nsaba Allah w'ekitiibwa abawuliriza abawemu obulungi n'abaweereza Allah tabaraka wa taala abawe obulamu obulungi. Nsaba Allah w'ekitiibwa betukoze nabo olwaleero Allah w'ekitiibwa ffenna tuteeke mbamwebaza atuwa obudde Allah w'ekitiibwa obufumiitiriza ku byatukolera. Nsaba Allah w'ekitiibwa tumalire obwetaavu bwaffe bwonna. Wallahi Allah mugagga tabaraka wa taala. Nsaba Allah tugaggawaze obugaggawaza olwongera otubulikiza mu ddiini. Siyinza kusinga kawe insha Allah okutumira ku bakyala bange Hajjati Sharifa, Hajjati Aisha n'Hajjati Hawa n'abalala abaana bange mikwano gyange na bonna bayizi bannange betusoma n'ab'eddiini Busiraamu. Nsaba Allah w'ekitiibwa atujjulule nga ddala tuli basiraamu, atusinkanye mu jjana tunyumyemu ku byali mu nsi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مملوكنا واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم محاسبون وعلى تفريطكم تندمون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول ختاما: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد أبتوليزا tutandikidde wetwakomye emirundi ogwajjo kwebaza Allah wetuze tutambulira emirundi ebiri egyakulembedde jo twatunulidde biki omuntu byateeka okuteekako ebirowoozo bye byeyebaza Allah tabaraka wa taala kuba tumanyi toyinza kwebaza byototegedde kati okuva n'olunaku lwajjo mmanyi nti tokyanoonya bunoonya biki Allah byakukolera wabula wayongereza wetwakomye n'okakasa nti byonna by'olina mu bulamu Allah ow'ekitiibwa tabaraka wa taala nga bwatukakasa mu suratu Nahl aya twagikonyeeko jjo aya 53 Allah ganti wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Temuyina kalungi ke muyina mu bulamu okujjako nga kavudde eri Allah. Thumma idha massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Abasinga tujjukira ebirungi Allah byabadde atukoledde nga amaze bikwatamu. Beera wankizo beera wanjawulo ku balala ebirungi Allah byakukolera birabewo ng'okyabirina Allah wekitiibwa omulajjali n'ennya bikuumire era akugase nabyo. Bangi Allah byatukolera twabimanyiza amaaso omuntu abiraba bya bulijjo ne wallahi mu bulamu bw'omuntu temuli kya bulijjo. Gwe kyolaba ng'ekya bulijjo eri akirina ng'ekizibu. Bantu bangi si bafumbo. Wallahi ekigambo omukyala mu bulamu bw'omwami kya bbeeyi. Ne bangi mbaami abafumbo abakyala baabwe tebabalabamu muwendo gwonna. Kwebaza Allah tabaraka wa taala yababategekera. Abakyala bangi tebalina baami nga bangi abakyala balina abaami bajja abatabajja bati tebabalaba nga nsonga. Wallahi eriyo omwami anoonya omukyala ng'akyamubuze nga bw'eriyo omukyala anoonya omwami era ng'akyamubuze. Wenna omufumba mpuliriza ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala mu kwenyumiriza mu bufumbo bwo twebaze Allah ow'ekitiibwa bututegekedde. Allahu akbar. Mu bufumbo bwo munnyini bangi Allah ezadde alituwadde ne tutalowoozayo kuba ataliwadde. Oli n'alabanga ekya fizi kye kinene nnyo n'atawa mwana ye Allah gwamuwadde muwendo n'okaba bukabi fizi. Wallahi ng'eriyo omukyala gwenkana naye emyaka, eriyo omwami akusinga emyaka, eriyo abafumba babasinga emyaka mu bufumbo nga tebalina zadde lyonna. Allahu akbar. Tomanyi kyekitegeeza banga lyomaze mu duniya, banga lyomaze mu bufumbo, tomanyi kyekizitowa butaba na mwana. Olowooza bingi ng'oteekwa okukola nga n'olulumu weebuuza kyo ekyemenyekera ki. Wallahi kigambo mwana kya bbeeyi. Wenna eyenyumiriza mu mwana please Allah tumwebaze tabaraka wa taala olowoozeyo kwata mulina. Weewunye nno okwebaza omwana okwebaza Allah jalla jalaaluhu kuwa ezzadde osala embuzi emu ku mwana omuwala. Bangi abaana baffe si basalire kimu kubitegeeza nti Allah tetumwebazanga kutuwa zzadde. Omwana omulenzi n'osala embuzi 2. Mbye neewunya kuwa ekitiibwa Allah tabaraka wa taala mu kusala okwo okwa aqiiqa. Omuzadde kwasalira omwana, omuzadde asala embuzi nga yeebaza Allah okumuwa omwana omuwala, n'asala embuzi 2 kwebaza Allah okumuwa omwana omulenzi. Ekyewunyisa ku nteekateeka eno embuzi ezo bwe muzisala ate mmwe muzirya. Allah ow'ekitiibwa kyakwagaza kusala mbuzi gwe kennyini ogirye n'ab'eŋŋanda zo n'emikwano gyo. Ekyokumwebaza okukuwa ezzadde ojja kuba olina okitambuza olina bw'okituusizza. Mbutuufu abaana baffe abasinga si basalire.
kyannaku okubanga basinga ensonga gye tulinawo si ntuufu, kuba basinga ensonga yaffe tetulina busobozi. Wallahi tetwategeera butegeezi bbeeyi ya mwana. Teriiyo oba oliawo yandiwadde ensonga ya butaba na busobozi ng'omwana gwatannasalira aqiiqa ali mu kyamukaaga. Omwana gwatannasalira aqiiqa gwatalina busobozi bumusalira mbuzi ali mu siniya 2. Weebuze nti zezo z'otwala ku ssomero bakuwola mpole. Ebyo byo twabitegeera omuwendo omwana ne tutategeera value ye ne tutategeera qiima ye maaso g'ekitiibwa Allah kumumwebaza. Nkulamira neeramira we natuuliriza mbutuufu Allah mwebaza ezzadde lyakuwadde. Fissa y'akasente mpola mpola myezi 2-3 embuzi si ya 6,000 so nga ate fiizi ziri 800 kakadde. Maadhalika ng'omwana mu buwangaazi bwe bwonna omusalira omulundi gumu so nga ate zo fiizi ozitoola n'okowa nankoowe. Twandyebaza Allah w'ekitiibwa tabaraka wa taala baawadde ezzadde. Allah gwawadde omulimu mwebaze ku zadde okuddayo ko katono gwe Allah omwana yakuwa ategeera bulungi. Si mwana yeka naawe Allah nakkuma ng'otegeera bulungi. Myezi giringa 2-3 naliko ebutabika. Wakuŋŋaaniddeyo bantu. Baayawulamu wards. Waliwo aw'abaami, waliwo aw'abakyala, waliwo aw'abaana, waliwo abagatta ebibiri nga mulema ate mulalu. Nabo babaawula. Waliyo emmanga eyiwa abasirikale, waliwo private wing kizimbe ky'abagagga kyekyakalina kyokka ekirimu nga ekkuŋŋanyizo eryo ly'abalalu. Wallahi gwe Allah okukuma emyaka 36 emyaka 42 nga otegeera bulungi twandimwebaza Allah. Kimu ekyokubiri n'omwana yennyini Allah n'amukuwa nga ategeera bulungi. Eriyo baganda baffe wallahi betusaba Allah abanyweze bambi nga Allah yabawa abaana abakene n'obukenenyi endusu. Otunulira omwana nga tojja mugwa mbulago omutuge Allah gwakuwadde tabaraka wa taala ng'ali awo mu kagaali mu katebe bwe bamutuuza ku mukeeka kwasiiba. Ampuliriza gwe wenna atawadde mwana ono muwendo mutuufu gwe n'ojjojjayo bikunyiga fiizi z'olabye ng'ensonga osobola okukkiriziganya nange. Fiizi bw'oba wakuziwona lwaki towanyisaamu ne bakuwamu oli ayiika endusu atasoma? Ekyo bw'owulira tokisobola. Fiizi bwe ziba ziganye ettaamu eno alhamdulillah omwana gwe bw'ogattagattamu bukyanga atandika kusoma yakasomera ettaamu mmeka? Era lwaki tusiimye ettaamu ziri ezaasooka Allah zaakuwereddemu ssente n'ozimwebaza Allah olyoka omuteekayo okusaba kw'okw'ettaamu eno nti Allah ow'ekitiibwa nga bw'onkoledde enteekateeka kusoma kw'omwana ono okuva lwe yatandika mbutuufu ettaamu eno nayo simanyi bwe binaatambula. Allah ow'ekitiibwa mbikwasiza ggwe. Bannange tusiime Allah byatukolera tabaraka wa taala. Leka bimanyiza maaso. Studio zino mwe tuli abanoonya emirimu bangi nga n'abamu basoma otusinga nga n'abamu balina ebigambo ebyandinyumidde abantu okutusingako. Naye Allah ow'ekitiibwa yalonzeeyo baani baanaawa mulimu ki, baani baanaateekawa, baani baanaateeka mu bifo by'obukulembeze, baani baanaagaggawaza. Tumulajalira nnyo Allah mpuliriza ku bwetaavu bwaffe bwonna. Naye Allah gwanaayanukula omusabi omulungi ye musabi afukamidde mu maaso ga Allah okusooka ng'amuyinamu obwesige nti byonna Allah yajja okubimumalira. Ekyokubiri mu nteekateeka n'enjatula y'ebigambo by'omusabi ateeka okusooka okunokolayo ku Allah byamukoledde. Alaga obusiimu, alaga okwebaza, alaga obumativu, oluvannyuma alyoka aleeta okusaba kwe kuli kwalabanga ennaku ye. Bannanga Allah akolera bingi mu bulamu bwaffe tetuyinza bimalayo nga bwe yatugamba mu suratu Nahl aya 18 nti wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Ne bwokera ku makya kubibala wallahi Allah byakolera tuyinza bimalayo. Gokedde kulya kyankya onywedde kututa kyayo onywedde wa sukaali. Omanyi bameka anoonya ekyebitaano alyeka capati nga yaga nti nze bwe nfuna 1000 mba mmaze. Okabidde mu nnyumba ennaku ng'ennyumba Allah bawadde yammwe ng'eriyaga nti nze bwe nfuna ruumu ejja kummala. Naye nga ruumu emu emala ki? Tuli mu bisenge 4-5 mwe tukabidde ennaku. Tubeere benkanya
tuvaliwenge tuwe omuwendo Allah w'ekitiibwa byatukolera bitumala okugumikiririzaako ku Allah byatannaba. Ekigambo kye tukubira nakyo mu Allah w'ekitiibwa byatukolera bannange mu duniya byonna byali bya bbeeyi nga bwe babikunyumiza, n'olwaleero byonna by'owulira era bya muwendo era n'ebirala biriba bya muwendo, naye tewabangawo kya bbeeyi kyenkana busiraamu. Tewali kya muwendo kyenkana ddiini busiraamu. Tewagenda kuba kya bbeeyi kyenkana busiraamu. Ampuliriza, gwani Allah gwe yalondayo tabaraka ta'ala mu bantu bonna be yatonda, gwe Allah n'akuteeka mu basiraamu. Kino kyesitaza abamu yadde nga ge mazima. Bannanga amazima tegaba ga mirundi 3, tegaba ga mirundi 2. Teriyo mwana ayina bamaama bananga ddala bonna bamuzaala. Nga bwe teri poloti yonna eyina byapa 3 nga byonna bituufu. Nga bwe teri kidduka kyonna kiina kaadi 6 nga ddala zonna ntuufu zaakyo. Na bwe gutyo inna ddiina inda Allahi l-Islam, eddiini entuufu maaso gwe yatonda ensi eno Allah tabaraka wa ta'ala busiraamu. Sheikh bamwita Salih ibn Awad al-Mughamisi, omu ku baimaamu mu Makka mu Madina masjid ye Quba, mvubuka muto somesa mulungi, naye mbimu ku bigambo bye yagamba nti a'azam ni'ma hiya ni'matul islami. Mu byengera byonna ku dunia Allah byatonda teri kyenkana busiraamu. Agamba nti wa idha arada Allah bi'abdin khayra, Allah omuntu yenna gwayagalize birungi mu dunia tawaffahu ala al-islami, Allah atuuka okumujjulula okuva mu dunia muno nga musiraamu. N'agamba nti wa kullu shay'in yuqbad minka, buli kintu kyonna mu bulamu ekiyinza okugibwako lahu iwad, Allah alina kyayinza okuwanyisirizaamu ekyo kisinga, illa ayyuqbada minka dinuk, okujjako nga Allah akuggyeko ddiini busiraamu. Ampuliriza, wallahi weesiimye nnyo okuba omusiraamu, gwe tokimanyi. Kyannaku kyennyamiza okubanga ebbanga ly'omaze mu busiraamu totegeeranga muwendo gwabwo na buzito bwabwo. Bingi bye twategeera omuwendo tubitaddeko nnyo ebirowoozo, bingi bye twategeera omuwendo tubiwadde obudde. Abantu wano ku dunia sente zo twazitegeera era tukeera nkya buli lunaku. Bw'okeerewa banno bakukubira bakuzuukusa bakunoonya, si kyangu nnyo musiraamu kubira munne nti nga sikulabye mu jamaa. Si kyangu musiraamu kubira munne nti nga mu darusu tolabiseeko. So nga ate eddiini eri kyekyebbeye okusinga byonna. Olwaliro omuntu ayinamu emitwalo 5, 10, 20, 30, 5 n'omutima gumutebenkera. So nga gukutebenkerera wakyamu, mutima guteekwa kutebenkerera ku ddiini busiraamu. Wenjagala okuyisirizaawo akagambo kano, bannange wenna atali musiraamu n'omusiraamu okutwaliza awamu atuwuliriza, leka kubeera mu busiraamu lw'abaani bakuzaala, oba leka kubeera mu ddiini yonna mu mbeera ya nsikirano. Kyannaku eddiini ogitwalira mu mbeera ey'okusikiragana, ng'ate eby'edduniya byo buli muntu akola bibye. Ekimujjira mu magezi mu kufumiitiriza kyalabanga ekimuyamba kyakola, nga teyeebuuziza nti kino kye ŋŋenda okukola jjajja wange kye yakolanga. Olwaliro enviiri abasinga tuzimalako bwe tuba tuyingidde saaluuni. Ye yali ensala y'enviiri za jjajjaawo. Jjajjaawo teyalina TV, gwe olwaliro ogiyina. Lwaki mu ddiini weesiba nnyo ku jjajjaawo kye yali, ate mu duniya lwaki mu ddiini weeremeza nnyo ku jjajjaawo kye yali? Ffe abatuzaala baali bakatuliki, ffe abatuzaala baali baprotestanti, ffe abatuzaala baali basiraamu. Omusiraamu taba musiraamu lw'abaani bamuzaala. Na wenna mu ddiini yonna gy'olimu kozesa amagezi ageetengeredde ku bw'amazima bw'eddiini gy'olimu, nga toyingizzaamu kitaawo, toyingizzaamu famire gy'ovaamu, toyingizzaamu seeka yenna. Beera musiraamu eyeetengeredde. Ampuliriza, bwe tunaatambulira mu mbeera ey'obwongo obwetengeredde naddala ku ddiini, omuntu agenda kuwangaala bulungi mu nsi. Kigambo busiraamu kiyitibwa al islaamu mu Luwarabu, tushtaku mina salaami, kijjibwa mu kigambo salaamu. Salaamu kitegeeza mirembe. Bannange emirembe gy'omuntu mu duniya busiraamu. Teriiyo agenda kufuna mirembe mu nsi okuggyako nga nnyikiza eddiini busiraamu.
okusinza ku biseera insha Allah tabaraka wa taala tujja kutandikirawo olunaku lw'enkya bwanaba Allah w'ekitiibwa tutuusizaayo. Ampuliriza nsaba Allah w'ekitiibwa ateeke omukisa mu bulamu bwa yenna atuwuliriza mu mirimu gye n'empangala ye yonna okutwaliza wamu wakati mu kulajanira Allah w'ekitiibwa ffenna atuluŋŋamye atuwa okufumiitirizanga naddala ku ddiini busiraamu tugibeeremu nga ddala kusalawo kwaffe so si kusalawo kw'abazadde baffe. Nsigala ndi Muhsin Burhan Kiti abadde mabega bizinga lwaleero okutuusaako okubuulirirako okumakya nsaba Allah w'ekitiibwa tugase n'okubuulira okwo olwaleero n'okwakulembera ebbanga lyonna n'ebbanga lyonna okunaddako. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ballagha ar-risalah wa adda al-amana wa nasaha al-ummah وجاهد في الله حق الجهاد فجزاه الله عن الإسلام والمسلمين خيرا. وصيكم إياي بتقوى الله. يقول الله جل جلاله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنات تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. Mbajjukiza abampuliriza nga bulijjo okwebazanga ekitiibwa Allah tabaraka wa taala ebbanga lyonna kyetutambuliddeko okuva ku lunaku olw'emmande mu kubulirira kw'okumakya mu tulyo omukeeze. Nsaba Allah w'ekitiibwa tuteeke mbaddu baba mwebaza kino weetaaga okiteekako ebirowoozo byo ofumiitirize ku biki Allah w'ekitiibwa byakkolera. Twajja tubikoonako mpolampola ng'omulundi ogwajjo twagambye nti mu duniya tewaliwo kirungi kyenkana busiraamu obubaka obukubagiza budde eri yenna omulagajjavu mu ddiini oba oli awo na yenna atali musiraamu. Weetaaga okufumiitiriza ku ddiini gy'olimu wakati mu butasinzira ku bani bakuzaala kobe musiraamu oba atali. Bingi mu nsi tetwasikira bisikire engoye z'oyambadde kati jjajjawo size yayambalanga. Akatimba k'ensirimu osula jjajjawo teyakasulangamu. Ebika by'emmere by'olya si bye twakulirako. Nabwe gutyo n'eddiini osaana okozesa amagezi agago amatongole ofumiitirize ku butuufu bw'eddiini yo ku bw'amazima bwayo. Saba Allah w'ekitiibwa atuweeyo akadde mu butuufu akafumiitiriza nga totaddewo nsonga yonna nga teweesigamye ku muntu yenna. Faayo nnyo ku busiraamu bwampuliriza ky'ekyebbeeyi mu nsi ky'oyina era akanyigo ke tuwangaliramu mu bulamu kavudde ku bulagajjavu bwaffe mu ddiini. Mu suratu Nahl aya ey'97 Allah w'ekitiibwa aga nti man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahu ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan yenna nekwata ku mirimu emituufu egimusomesebwa mu ddiini busiraamu, eswala mu budde, okuwaayo nga si wa kumala kuleekaanirwa, Qur'ani ng'agyebanja bwebanja, okutendereza Allah nga yakifuula kitundu ku bulamu bwe, okweyisa obulungi ng'amanyidde ddala bulungi nti yensomesa mu nsomesa z'obusiraamu. Yenna aneekwata ku mirimu emirungi, min dhakarin aw untha, musajja oba mukyala, wa huwa mu'minun, wabula nga ddala musiraamu, nga ddala mukkiriza. Allah ganti falanuhyiyannahu, afaanana atyo tujja kumuwangaliza ddala hayatan tayyiba, mu bulamu obulungi. Ampuliriza, kigambo obusiraamu kya bbeeyi ky'osaana okwettanira okuteekako ebirowoozo n'okuwa obudde wenna anoonya obulamu obulungi wano ku duniya okusinziira ku aya gye tuva okulaba. Bangi tuli bagayaavu mu busiraamu bwaffe okuviira ddala ku kubuyingira. Muntu abeera mu busiraamu buno nga tamanyi nawuwa we buyingirirwa, ye ng'alina nsonga ze nga ye zasinzirako okweyita omusiraamu. Ng'abasinga ezimu ku ze tulina olaba osaalidde emyaka
n'okakasa nti ate kati bwe mba siri musiraamu nandisadde. Olaba ekirevu kwekiri n'osuubira nti ndowooza bw'otandibadde musiraamu tekyandibaddeko. Olaba weebikkiriridde emyaka, osibidde ebbanga, Qur'ani oyina wootuuse, mizikiti ku mizikiti tugizimba, abamu ne mu darusu nnyingi tuzibeeramu, bannange byonna bye tuzze tukoonako tekuliiko mulyango nagumu guyingiza muntu yenna mu ddiini. Ampuliriza, weebuuze gwe obusiraamu mu kubuyingira wabuyingirira wa? Tebuyingirirwa mu bungi bwa kusaala, tebuyingirirwa mu kwebikkirira, tewali n'ebikkirira yonna gye tusinzirako kuga nti Katyoke yeebikkiridde bw'ati asiramuse. Si kendeeza ngoye. Bino byonna bye tujja tukoonako n'atali musiraamu abisobola. Josephine bw'ateekako ekikayo baakakaaya g'oyinza kumwawulira ku ki? George bw'agenda gye batunda ekkanzu oba enkoofiira bamala mubuuza mannya. Abaffe bw'alekako ekirevu akeera kyamaanyuuseeko. Bino bikolwa ebisobola okukolwa yenna ayagadde, wabula si mulyango oba miryango giyitwamu yenna n'ayingira mu busiraamu. Nkulaamira mpuliriza wenna okwetegereza ennyo ekigambo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ekigambo ekyo kya bbeeyi, ekigambo ekyo kya muwendo, ekigambo ekyo kizito. Gwe mulyango gumu gwokka yenna n'ayingira mu busiraamu mwateekwa okuyita. Bw'akiteekako ebirowoozo n'akiwa obudde n'ajja anoonyereza byonna ebikikwatako, bw'akkaanya na byonna ebikwata ku kigambo ekyo yo y'aba asiramuse. Muntu asobola binoonya byonna n'abimanya n'atakkaanya nabyo. Olwaliro bangi mbayeekera b'eddiini busiraamu tebalina kye batamanyi mu busiraamu. Akamogo ke balina kabutakkaanya na bye baategeera na bye baazuula. Nga ne mu bulamu bw'Oweekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam weewuunye obusiraamu n'empagi zaabwo 5. Allahu akbar. Ye obubaka butandika omukkako ng'awezezza emyaka 40. Yawangaala emyaka emirala okweyongereza kw'ejaana, yawangalayo emirala 23. Allah Oweekitiibwa atuuka okumujja mu bulamu, Allah amutwala ng'ali mu myaka 63. Yawangaala emyaka egy'obubaka gyali 23. Obusiraamu n'empagi zaabwo 5, emyaka 23. Yataggulula, yatemaatema, yalambulula empagi eya la ilaha illallah okumala emyaka 13 yokka nga gyaliko. Kano keewuunye nnyo. Ekigambo ekyo kya Luwarabu, ne be yali akinnyonnyola Bawarabu, nga naye yennyini yali akibannyonnyola Muwarabu. Okukiwa ebbanga eryo kiina kye kitegeeza eri wenna atuwuliriza. Ebbanga maadhalika ng'ebbanga eryo bwe lyaggwako ekigambo teyakivaako, wabula emyaka 13 bwe gyaggwako yatandika okwongerangako ebirala. Kyova olaba entandikwa y'omusomo gw'omusomesa yenna etandika na inna alhamdulillah nahmaduhu n'ebirala ebitegeeza era okutendereza Allah. Oluvannyuma nazzaako nti wassalatu wassalaamu ala rasulillah. Kino kitegeeza nti omusomesa yenna ali mbuufu bw'omusomesa asookera ddala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, entandikwa y'ebigambo bye kusomesa bikwata ku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwayongereza ebirala. N'Oweekitiibwa sallallahu alaihi wasallama obulamu bwe bwonna ekigambo kino teyakivaako. Allahu akbar. Ampuliriza, akanyoolagano ke tulimu ak'obulamu obufunda n'embeera yonna eggwanga gye lirimu, solution y'ebizibu by'omuntu ng'omu byonna busiraamu. Eggwanga okutebenkera busiraamu, ekyalo okutebenkera busiraamu. Ge mateeka y'enteekateeka ye yatonda ensi eno Oweekitiibwa Allah tabaraka wa taala.
nga tonnatunulira busiraamu bwa mulala osaana okusookera ddala weetegereze nnyo obubwo ng'oggyeko muli okuwulira nti eddiini ogyagala really ddala oli musiraamu fil haqiiqa mu kukyeyanukula ddayo weetegereze nnyo eddiini eno weeyingirirwa funa ekyokulabirako omusaaze yenna bw'asanga imaamu ne baasaaza bali ku maviivi ateekwa okuleeta takbiira bbiri takbiira kyekigambo allahu akbar asimba layini kuba kutamye n'asooka agamba nti allahu akbar emikono n'agissa mu kifuba n'azzaako ekigambo ekyokubiri nti allahu akbar n'alyoka akutama bali we bali ekigambo ekisoose waateeredde emikono mu kifuba kyekimuyingiza mu swala ekigambo ekyokubiri akutame kyekimusanza bali we bali kekamutanda n'ayaayaanira nnyo eraaka eri temusuba n'alulunkanira nnyo eraaka eri temuyitako n'ajja aleeta takibiira emu allahu akbar mu bwangu nnyo n'akutama aba abuuse ekigambo kiri ekisoose we yanditeeredde emikono mu kifuba aba abuuse ekigambo ekimuyingiza mu swala n'afaayo nnyo ku kigambo ekinaamusanza eraaka olaba bw'afuna eraaka ebweru w'esswala kyetugezako okwogera yenna anaalagajjalira ekigambo la ilaha illallah n'ajjumbira nnyo ebisigadde ajja byonna biri bifuna nga si musiraamu kuba mu busiraamu teyayingira yalagajjalira yabuuka eddiini eno weeyingirirwa ampuliriza gw'oli musiraamu oba ofaanana bafaanane wallahi ebizibu byonna bye tufuŋŋamyemu bangi tetuli basiraamu nga bwe tufaanana zentalo wakati w'abasiraamu n'abasiraamu ezitagenda kukya paka nga buli muntu yeekubyemu ttooki wa we yayingirira eddiini busiraamu era ddala entalo wakati we ne munne eddiini yezimusomesa byebuuze nga bulijja mpuliriza abasiraamu bangi twalagajjalira eddiini eno weeyingirirwa si walala ekigambo la ilaha illallah muhammadun rasulullah okukissaako ebirozo n'okukyetegereza be yakinnyonnyola ow'ekitiibwa sallallahu alaihi wasallama emyaka 13 n'okusoba bangi babitegeera abakkaanya naye ne bakkaanya naye n'abaagaana ne bagaana wabula nga sayidi zombi abakkiriziganya naye nga bye bakkiriza babitegedde n'abawakanya ne bamuwakanya nga nabo bawakanya bye bategedde fe aboolwalira abakkiriza bye twakkiriza tetwabitegeera nga n'abawakanya nabo bwe buufu bwe bumu nkulaamira neeraamira faayo nnyo ku kiyitibwa eddiini eddiini eno teyingirirwa mannya bangi twekakasaako obusiraamu lwa mannya ge bakuyita oli omubuuza nti seruganda oli musiraamu nakubuuza nti bayisima baba baki bannange isima asobola okubeera isima nga si musiraamu pawulo bw'ave mu kibuga wano we tuli n'agenda ewaffe ew'obulenzi oba n'agenda ewaffe empugwe okkiriziganya nange nga yonna gye yaguze ekkanzu ya alhamdulillah wajambalira mu kkubo n'enkofiira ye teri ayinza muyisaako salaamu nga ne gy'aba yalaze allahu akbar ye gwe babuuza nti ssebo gwani nga bagamba nti nze muhammad nze idirisi waliwo ayinza okuwakana bannange erinnya kisobola okuba ekirala nga n'obusiraamu kirala okuggyako yekka anaafaayo n'alondoola wa obusiraamu buno we buyingirirwa emirembe okutuggwako n'okutubula gyava ku bulagajjavu bwaffe ku w'eddiini eno weeyingirirwa mu suratul layl aya ey'okutaano allah ow'ekitiibwa agamba nti fa amma man aata wattaqa yenna anaawaayo obudde bwe yenna anaawaayo ensimbi ze yenna anaawaayo amagezi ge wattaqa n'awangalira kutya allah nga biri byenkugambye byawaddeyo abiwadde ku ddiini n'ateeka birowoozo bye n'afumiitiriza nnyo okuviira ddala eddiini eno weeyingirirwa bw'atyo wattaqa n'awangaala nga mutya allah wannamaddala ayina ensibuko ayina ekikolo ayina we yayingirira we yeetegereza allah ga nti fasanu yassiruhu lil yusra tujja mwanguyiza buli kanyomero ka bulamu wano ku duniya
yadde abavunuzi bangi bategeeza jjana naye kituufu Allah gwanayingiza ejjana atandikira ku kumwanguyiza bulamu bwe buno obw'edduniya tabaako na nnaku yonna emuluma tabaako na kakukuzi konna ku muntu yenna tabaako na mbeera yonna emuyitirirako wallahi tulabye nnyo obuteetegereza ddiini eno weeyingirirwa ne bukeesa ku makyanga omulabe w'omusiraamu Allahu akbar musiraamu Allah n'amujjulula ne bamukuba masasi nga bateberezebwa basiraamu musiraamu n'awangalira mu kkomera ng'eyafuuka ensonga Allah kwe yayisiza musiraamu ng'abagenzi bali mu kabbuli ng'eri ye yafuna wanywerwa ku tuzzi nga yalaba nga alhamdulillah nga basiraamu bali mu makomera masikini ng'eri yawulira essanyu ku mutima abange nedda sintegera y'abasiraamu abeetegereza wa eddiini eno weeyingirirwa eyo ntegera y'abasiraamu abajjumbira ennyo ebyokungulu mu busiraamu ne balagajjalira munda waabwe ampuliriza mu suratu shamsi Allah agamba nti qad aflaha man zakkaha yeesiimye nnyo anaataka bano okutukuza omutima gwe fatazkiyatu nafs omutima ogutukuza mutima kuguwa mpaji yago ku mpaji z'obusiraamu 5 empaji ekwatagana ku mutima omutima gw'omuntu kwe gusiramukira ye ya la ilaha illallah bwogiwa obudde bwogiteekako ebirowoozo nebbinkira nennyikira ku mutima omuntu yesiramula omutima gwe bangi emitima si misiraamu ng'ate ennyambala n'enfaanana mbu byo bisiraamu mbutuufu nsobi gy'osaana okwegogola okwetereeza wennaatuuliriza qad aflaha man zakkaha yeesiimye mu dduniya muno alyesiima ku nkomerero man zakkaha yenna afuddeyo okutukuza omutima gwe wakad khaba byonna bimumenyera bwereere man dassaaha yenna anaadibaga omutima gwe mutima okugudibaga kuguma mpaji yaagwo ampuliriza gwe muli munda weeteebereza okuba omusiraamu bwe weeyazaayaza mu bikwatagana ku kigambo la ilaha illallah ddala oyimiridde bulungi bannange empaji eyo yabwerinde empaji yabunkenke nabbi Ibrahimu alayhi salaam mu suratu shuara muzimu kuzaali edduwaaze ze yasabanga nazo wekitiibwa Allah teyakoowanga teyalekangayo kumulajanira wekitiibwa Allah wala tukhzini yawma yub'athun Allah tonvangamu tonswazanga ku lunaku lulizuukiza abantu bonna n'agamba nti yawma la yanfa'u maalun olunaku lwetaligasa maali eri eyagiina wala banuun yadde ezzadde eri eyalirina illa man atallaha biqalbin salim okujjako yekka alijja mu maaso ga Allah nga yalina omutima omulamu gwe mutima ogwali omusiraamu omutima omusiraamu gwe mutima nnyini gwo gwafuddeyo ne gufuna empaji yaagwo mu hadithi ya Ibn Mas'ud empanvu nga tumaliriza nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam bwe yali hadithi eggwako yagamba nti ala inna fil jasadi mudugha mu buli mubiri mulimu ekinyama idha salahat bwe kirongooka salaha aljasadu kulluhu n'omubiri gwonna gulongooka wa idha fasadat ekinyama ekyo bwe kyonooneka fasada aljasadu kulluhu n'omubiri gwonna gwonooneka nagamba nti ala wa hiya alqalbu si kirala ekinyama ekyo kyogerwako bannange gwe mutima bangi tulina emitima emibi nga ne bokola nabo bakumanyi nga neekaba kwekakasa nga ne bbaawo akumanyi nga ne mukyala wakujulira nga ne mikwano gyo gikimanyi nga n'abaana bo bakimanyi mutima sigwa abasiraamu tufeeyo nyampuliriza ku kusiramuka kw'emitima gyaffe saba Allah w'ekitiibwa omukyusakyusa w'emitima gyaffe aginnyikizeemu eddiini era ku abaginywereza okutuusa ffenna lwali tujjulula n'ezzadde lyaffe ne ŋŋanda zaffe ne bazadde baffe ne mikwano gyaffe saba Allah w'ekitiibwa atuwa obulamu obulungi obulamu obusiraamu obwannamaddala ku dduniya ne ku nkomerero nsigadde ndi Muhsin Burhanu Kiti emabega w'emizindalo gya radio ekkula ly'omuntu wa bulijjo saba Allah w'ekitiibwa ateeke baraka mu bulamu bw'abatuwuliriza bonna bali mu kugezesebwa kwonna saba Allah w'ekitiibwa abanyweze ate abayisa ebigezo byabwe embeera yonna Allah mu abayisa ereke bafuukira nsonga ate kuva ku ddiini subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.